Embera y'abaana nnyaabwe agambibwa okufa COVID-19 gyevuddeko n'abaleka mu kasege ekikaaya koma mboga mu divisioni ye Kawempe badde yeyongera okubakaluubirira ng'ekyokuleba amata kiwammante nga n'abamu babadde batandise okufuna endwadde okusinziira ku batuuze babalekwa bana abataano okuli Sandra Ocheng, Baraza Mumbo, Anna Mumbo ne Rugunda Richard babadde balabirirwa mukulu waabwe w'emyaka 9 nga isala na bubumbu. Bano twabakolako mu Agataliikonfuufu ku lw'omukaaga nga basaba kuyambibwa olw'embeera gye bazze bayitamu omuli obutaba na mmere okusuulirira ogoba mu nju olwa renti ebyokwambala wamu n'ebirala. Ekyokulya naffe we tufunayo ke tuyiza ne tubawako ne baliako naffe embeera si nnungi. Tusaba gavumenti etuyambe. Omuzira Hajjati Jamirah owa Jamirah Apartments oluvannyuma lw'okulaba emboozi eno olwaera situkiddemu okubataasa. Embeera gyebasangiddwamu eyungula ezziga kubanga ekyokulya ali tebalina nga basibye enjala. Nze nnumirwa kubanga ndi musadde ate nnumirwa abaana okubanga bali bokka nga tebalina kyakulya, tebalina muntu abaliko, tebalina buyambi. Kyankutteko nnyo. Kino kireetedde Hajjati Jamirah okwoza ku munye bw'atyo ne yeeyama okubatwala abalabirire okutuusa nga bakuze. Njagala nnyambe okuzi. Njagala nfune ekifuba kinene nteekemu essomero, nteekemu eddwaliro, nteekemu essomero ly'abaana. Abaana nga bano basobola okubeera nga balabibwa bulungi. Oluvannyuma batuuze bayisa ab'akakiiko okubeerawo ng'abajulizi ng'abaana bano batwalibwa era ne bassa emikono ku mpapula. Basimi Hajjati Jamirah olw'omutima omuzadde. Bangi balina obusobozi naye tebasobola kuyamba. Naye ku lw'omutima ogwo tukwebaza nnyo, weebale nnyo, weebalirize. Twebaza nnyo Hajjati avuddeyo okuyamba abaana bano era n'abatwala nkwasa n'abatwala. Asabye baliraanwa okumuyambako okubanaaza ne bambaze bw'engoye n'engatto by'abagulidde ne bayingiza omumotoka. Hajjati Jamirah asimye Bukedde TV olw'okuweereza amawulire agafa ku muntu wa wansi agaye nti abooluganda b'abaana bano baddembe okugendangayo okubalabako. Naye ekintu ekyo eky'okugamba okuzaalazaala bwe kutyo kiba kirungi, omuntu olina okuzaala nga weetegese bulungi. Nawulika Sasa yakusakidde kuli ku Bukedde TV 1.